Oludda luno luyitibwa Simukamu lwagamu amayinja amanene nga 3 Desemba omwaka oguwedde. Nga bwe kisuubirwa, amayinja gano gasannyalaza ebyentambula mu kitundu kino okuva ku olwo n'okutuusa essaawa ya leero. Ekitundu agayinja gano we gaasiisira nga gamogozi okuva ku nsozi gwe muluka gw'e Masola mu ggombolola y'e Kamu mu disitulikiti y'e Bulambuli. UNRA ne gavumenti twetaaga eyanguweko oluguudo olwo lwakuba luyamba abantu bangi. Gavumenti ekuyambe, tuli bubi, ekuweko ekyokulya, aw'okusula. Kati abakungu mu kitongole ky'enguudo aba UNRA bagumizza abatuuze nti mu nnaku 3 bajja kuba bamaze okujjawo agayinja gano. Olunaku lwa jjo twafunye excavator okuva emubende ate yo neneko erina obusobozi obw'amaanyi okusobola okukola ki okugyamu amayinja ago. Tusuubira nti within 3 days from now, nnaku 3 okuva olwaleero ujja kubeera open. Amagombolola amalala mu disitulikiti eno nago gataataaganyiziddwa byansusso, naddala abasuubuzi abatakyasobola kutuusa byamaguzi mu butale. Obweyamo bwa UNRA buvudde ku kuleeta kalakita endala okuva emubende okuyambako ku nsonga eno kubanga ebaddewo ebadde tesobola bulungi mirimu. Robert Kugonza nga yinginiya wa UNRA asebye abantu abali mu bifo ebyobulaba okubyamuka. Tugezezzaako okukozesa abakulembeze mu bitundu ebyo nga twogeregazanya nabo ne tukiriganyiza nabo nga basobole okubuulira abantu. Ssentebe w'eggombolola eno Lameju Olimbwa agamba nti ng'oggyeko enguudo waliwo n'amayumba agaakosebwa nga kati abantu babasuza mu masomero. Kati tubateese ku Mbiju Primary School we bali ate we bali wawo nga bali bubi nnyo, tebali bulungi era olusozi lwenyini lulina enteka cracks ezirimu nnyingi nnyo. Kati abantu bali mu kizibu ky'amaanyi kati gavumenti yandibudde okulisitolinga abantu bano okubatwala mu kifo ekirala singa nga bakyali wano bagenda okufuna ekizibu ekingi.